program Zura Amazuma. Today is the happiest day in my life. Today is the happiest day. You know, ebintu bino olumu babi tute banga. Banga liba dene nyo. Abamu mwemula banga tuta deo uluwa lero. Enkela ne tuteka yo. Umu mwugamba. Iye bintu ngabi yangu. Ebintu bino tuwa. Tuwa bitu te banga. Tuwa tuwa vishuti nga. Na ene tuli inda embelea. Ene tele. Ne tuje nga tuvi pairi nga program. Tulaba etambu de. Checheche nini nini. So, ebintu bingi nyoba nange. Ebe tukole ne bali. Na ilu wakua banta abamu baba te bagala. Bintu ya bivere ku YouTube. Ebintu bili private. So, bintu bingi nyoba tukoze. Chovula ba ensi etukaba. Era mujasigala nga mutukaba mwa abalogo mwa abajaza amanya mwe ababbe ebintu by'abantu mwa abakola kino mujasigala naye nga today I'm very very happy luvannyuma lw'ebbanga bwemunalaba tripe mujagamba nga kyanguye naye otherwise kitutte ebbanga because tubadde tugumiikiriza nga tulinde embeera eno eterere otherwise embeera yateredde so I'm very very happy. I've never put on a smile like this because I'm very happy. Abatamani lwaki njogerako kambazeko just flashback mulabe chiche njogerako how this guy Michael was, how the mom was crying, mama yali akabatia, Michael yali atia nolwa lero kusanga mama nga smiling about this is chino chechi singo kubera echo usanyufu chino chechi singo kubera very very happy kambazeko ka flashback katoma nyo kama kuproga Zura Amazuma. Zura Amazuma Express is the channel to watch. Respect kambatua leo kumu flashback him. Michael. Kachi. What should I say here? To know the family, no. What do you expect me to say? Omana wamu tu yagende kata. Nakira kumacho ogenda kube chini. Imagine nakira kumacho ogenda kube chini. Gono mukola pochi. Mami, we are the people. We are the people. We are the people. I'm going to go to the house. Njagala tuddemu ompuulireko Michael ng'ovuddeko ku muko omwana gwe tusuubiriza ayinza okuba ng'ayinayookooba abalabe oba abantu bonna omwana nga yali talina mulabe kuba okumanya nga yali talina mulabe singa yalina omulabe n'akakalimu ke yali akolamu wano tebandisobodde kumutwala kumukozesa nze siwulirangako musango ku mwana wange siwulirangako mwana wange nti yafye siwulirangako mwana wange nga bamwogerako era n'obwo obusente obusinga obungi mikwano gye gyabukwatanga nga tutambula nga zebusonga. Bwabanga walita kweza na kwechi kumi, wategi lati nalegea good day, dalu wakona wa kwechi. Nzege, sagara kumanya. Kena gara kumanya? Sagara kumanya ne mkanda nebo.
Omuntu yali agudde eddalu nga muntu bawo yali bawo tasobola kukwatibwa ku nsonyi. Kugambye saagala kumanya eri ani akuleese. Yateerera because zobedda njogerako naye nga ndaba obwongo obugenda budda bamusiiza akazigo yenna amelemeenya si yooli Mike yagwanga luli wamulabanga luli nga bw'akola bw'ati agwa because erinywaje n'ebwongo bwali bukoseddwa nnyo naye kaakati saawa zina agenda you know ya Michael Michael so agenda kuwulira ndowezawulira omumwa gutandisa okwopeninga so program jayi no kwa kumina kwa Zula Mazima Express yeah, Michael ajatele ila njagande just mbala gako mbala genti no mtu kukwendalu siya kumero bobobo ino umulalu techita gezanti ino umulalu ino ina mui sabubi uuli roti hati ndiye bulonji kati uuli la motia mpuli la bulonji sinzi langa wendali luli mtuwa kuchakuluma nye because mami yangambi mtuwa kuchakuluma moko Mtuwe kati kwa hake ndela te kuchanu manyo. Kwa hake ndela te kuchanu manyo kati usinzi langaru liwe mbadi. Kati ndi hulunji. Wali kwa hulunji. Ebe nyua vita niso kudamuka amanyi. Nyua vya niso kudamuka amanyi. Solo kusitula. Solo kwetika. Solo kutamburu gendolu wangu. Nelu mbadi. Tamura kwa nawali na nkolachi. Ok, nga watu kudaka updates mami. Mike uli musanyufu uli wajie nyo awana katuguwa wabazo mwana wange umaru singate waligwe umana ngete yandi tusao Okay, program zula mazima nga wengami yenu very, I'm very very happy. Sigenda sanu kula chindi chona njagala mama tu sanu kule because I'm very happy. Chino chene singo kwa galambu lamu wange to make someone smile. Okusango mtu nga akaba, then wanyo no making a very smiling. Tell chavu lamu chisinga kecho. So, mami, chichinda. Nange umaru, weba lenyo, weba lide dalache wankole la. Banga riva dedene, banga riva dedene. Nandibu binyo, kasina newensura. Na ye kati n'omwana wange huyo nga yagweddalu n'omwana wange huyo kati yatereera mami yatereera mu mami tugenda ko mpala abantu bamanya tuula ku YouTube nga bazali bagamba bino bazanya katemba bino si bya ddala mami omwana yali yagweddalu oba nedda kitufu omwana wange yali yagweddalu yagwira ddala eddalu yennyini nemugenda entebe nemuleeta nga bamusiba emiguwa Nemusula awo nenkubanga amasimu paka wavu omuzira kisa eyampa esimu ya umaru nemukubira benzija na namukubira banga dene nga tajja paka bwe yalwadde akinajja Che yankolera katonda ya kimanyi mwana wange umu mami tofuka bila mazi mwana wange Tulina bulungi nyo yadde kati esente tetunafuna nyingi naye omwana wange wali obulamu weebuli era mba n'essuubi mu maaso omwana nga ajja kuyiiya tubeewo Michael yatereera dda saga njagala sooka kubuuza gwe because sinabagenda yonyo yatereera bulungi nnyo buli kimu kiri nze nga kumulaba yatereera bulungi nnyo okwogera ayogera atambulako n'agendako ne mu banne wafunako ne wapoota apoota n'aleeta y'ekikumi era kati yatereerera ddala bulungi weebale nnyo weebalire ddala ssebo Mike Michael, manye muntu bobanga wakava mu mbeera eyo saagala nnyo jimu jikiza because embeera mbeera naye bwoba wakava mu mbeera eyo ndowooza fela kiba nakyo nti omuntu abeera musirise asooka kubeera musirise so Michael owulira otya kati kati mpulira bulungi owuliramuuka bulungi mpulira bulungi ebyaliwo osobola obijjukira Nina kwenye zuri ukudia kwa mama riyangamba, kwenye zuri damu zikira kuku, ni nini yalo? Maiko katika chini ndege la kanga kwa kuzagu, arana bani na juu bali ufuatilie, bwagende kata, bwagende na mu, bwagende like, baza ole vuzo kina vuzo kama mama ngo limuwa bde, na mama kasoma la biyani kula, bwagende kata bwagende utia,
nafuna mkwano gwange na ngamba alina kampuni ne kampuni wali wajikulira na msajja bananga olobulungi bwa kampuni tujja soka tusirike because ni bintu bingi nyebe njagala ku investigate nya mchino so ngenda soka kampuni za injimanyi era ya jinyambe ne gwalia ongenda jinyo togenda jitegie aha Mkuru wa kampu nyono, najia na ampitina mwe mbeira, na ngamba, kutu ukei. Kukina kubo funo kukade kusatu, kulimwezi. Nenchila vanga ati wanisente zinkula alimu bajiku. Sisente zili yao, kawe ngenderi, atisuko nempeleza yako mamu. Nempeleza yako nemchala wangwe na ina, atogula mbubabwachi, wanjia ulo. Aina nechiro utunga, njaga lazimba kuchi, kunyumba nga ya amanyi. Kanyumba nga ilabika kungiranga, naga ufana kunga jentu mani, msajia ina mkuchi. Senti kwano kwange na directing oyo omukuru omukuru nansaba yo bukadde bubiri n'ekitundu bukadde bubiri n'ekitundu sagamba mama nagamba kangende wa mukwano gwange kwa mukwano gwange yangamba nso kufuna obujja ne tugenda ne tubimaliriza bwe n'ogenda kugenza kusibula muzadde kwa muzadde wo mugamba bagende ebwe lwa mamba bayisa bubi ayinza okukola ki ayinza okugaana ningenda omukwano gwange ne tufunira sente Nangamba na hivyo utuko yomwezi okusoka Gwange Nenze Gwato kenda funa Nemu kanzi tekina buzibu Nogo tute miezi hivyo Zasitina kwa buzibu kastamba ngankozechi Ngantuse Alukuru umaru Kwa nukwa inapisiza mwe vintu Natoke kata Nentuke kata Kati mkulu maiki Bota ndika njagala nyo Sente bo sindike Luwachi njagala nyo Because njagala nyo luwachi buza buza vino bituwe chokuiga nze nawe tufune chokuiga botu keri sende notanika waliwe siganyo mchala uwe onso yes sir notanika msindikira sende na msindikira sende kwa mzadu wange ya ina simu ya ingo mchala ya ina chi ya simu ya liko ni watu saa kuna soro soro kogera asuwa nukuli siganya na ye enzo mtubu ondaga ntuno ni msimu nani ndani kwa kwe treatinga uwe msimu mzai sani ya gado kufu msimu Na yuko teme de zamu, singaba de mwana wo, singaba de brother wo, ngongo mkazo olio mwana wo bali mukaba. E mnyana kiamala kutelo ojimanyi. Ojimanyi cha wakale kuwede bebanji. Gwa kukwe na yane ya kare kuwede. Beba wakale kuwede. Nyamu, soko feku simu nyamu, tetuizo wa nubwa kuwela mwoliku simu. Njaga mtu wale mwa magezo ulige. Tetuizo wa nubwa kuwela mwoliku msimu. Omuchalo ya maziga kakaba, temulowoza ni msimu. Nyinga mugamba ne musadde wange omumpa ako nenkola ki ninjogerako naye era nga agenda yo n'amumpa ninjogerako naye nini ninjogera naye nga ino receivinga byonna bye mba nkoze ki bye mba nfunyeeyo awo nentandika omuweereza nsi bwotuka kati omaze mukyala akugambye because ebimusaagala tuddemu nnyo because twabirawa twawula mama nga abinyonya bwotuka eri n'oyogera n'okola ki n'okola n'osindika sente enkolegana yo n'omukyala yaliyeko Enkolegana yange n'omukyala yali nnungi nnyo era mukyala wange mwagala nnyo anneesiga nga mwesiga nga tukolegana bulungi nnyo nga tukwatagana era nga ansuubiza nti sente zemusindiki alina by'azikola mu ki eno n'angamba n'okungamba omanyi sente ekifo ky'ozitere tuzizimbe mu ki ennyumba ennyumba eno ejja kuba y'abaana ki y'abaana baffe ne mugamba nagenda nga siku zaddeemu mwana newe nkoma musubira okukola ki okuzaalayo omwana naye tutegekera omwana oyo tunaagenda tuuka omuzaala ng'akoze eki ng'ebintu weebiri okumusindikira sente n'akubira ebifaananyi ebyennyumba naye mugaana naye nga tunaakubira ebifaananyi bya nnyumba endagaano ziwagulamu ekibanja ekyo ziriwa naziikubira ebifaananyi byonna byonna n'akola ki n'abinsindikira nga tokiyinaako buzibu okubanga ebintu yabigula mu mannya g'emugulu ansonga mukyalawo mukyala wange era nensika kane ngambe ebintu byange bikola ki gyebiri kakati Michael having said that wano buwali ekata obulwadde otandika okujjira because kati engeri gyewakoma osisobola gikubuuza oyinza okubanga togimanyi because already wali totegera bulungi naye obulwadde okujja okukuluma bwatandika butya anoma natandika acha kumacha lumu ntandika okuwulira obugonvugonvu kuli obugonvu nga byenkola mumayenge gyetubeera eri noba omugonvugonvu tebasooka kukufaako nnyo okugjako ng'ogondedde eddala kati nasooka nempulya obugonvugonvu ng'amaanyi mpulya gakendeera
saina kwa government no bantu bange ndio mami mugaye mami nkuri obugonvu gonvu tali uba tewali kwen nagamba nini ngani ngamu kama wange ndi mubadde radde na ni bantu ala ne banke biro msayi nagamba izo kuba yabadde uradde butategira ngamula msayi tagula gabulu radde gula gabulu radde ami umalao waita week game inategira 12 kunsi inakwegera nekomera dalo bitegira Michael ebyali wakati yao si kirungi kubikiza muntu sawa zino mami yangambye ogira mtu ana gukuluma mu uko kwa gamba you know ogira ebintu mu kutawanya mu kana ikatogende tere ya bulungi ndo kujya ne gukuluma gu we waita we banga omuntu ogira sya ne gunuma ami ne mbuga ne mami omuntu mu gunuma aluma sikutegeera nina ngamba okusinzira bo wali kati wakola ki waterira gujja kuona gujja kuona Manyi kati siso bala kubuza no waile suvi yo kuona because wali mulalu ne aba mula bakondo za tebai na suvi ko maiko tulao maiko Kati Kati what should I say here? Tunuli the family, no? What do you expect me to say? Omwana w'omuntu yagende kata Mwe abali ita simanyi katemba abali ku maulire abali ku kilipu abali ku TV ze zenja ulo mwabiraba singa kibadde kisoboka naye tekikirizibwa kujja because TV ziteka footage wabo ku YouTube zabwe so tekikirizibwa kujja footage ku YouTube ndalo teka naye nani bi download nze membi kulaga how Michael was so mumanye now I know mulwadde ngalibwa tito nota gwa musuri so Michael abantu kuchalo Aba kugamba walichino, you know, uli locha. Chintu sabubi ninyo. Na henga sina chatukulia. Kwa nechi mbuche wa ngamba? Tochimanyi. Sichimanyi, sichibukila, sichibukila wakube ilawo. Ni uli njia sinaja na gamba, no mgamba, ah, kwa hili nawe, mtubisitibia hali zisibibe ilanga. Njagala nyo kumanya wanubo watele ila. Taweka nga, wabato chujukila, taweka nga kono gamba ubanange. Zujukilo gende kata, mbiente Uganda. Nekanga ekifumu ennali ne gennali wan gennali wali obulamu bulala ne wenatuuka emalaba bulamu bulala nebuuza era nabuuza mami nowa mama tiriddawa buzi wange waali akyaliyo nga sibitegeera nga ndaba gyendi sitegeerayo wendi sitegeerawo sibitegeererako yadde ddala ndabya ddala nga nsi yanjawulo Michael oyina ekintu kyonna kyojjukira oba kyoyina ekikwatagana kyowasinka sente oba ekikwatagana ku sente zewasindikira mukazi wo oba kiki ekyo nzijjukirako ekintu ekyo olunaku lwe nasemba yomusindikira sente n'ebisigadde sijjukira wandyagadde ogenda yoko wali enyumba yowamuka wali mukyala wali ogenza yoko mutya ntira ddala sigendangayo nkolangani Munguza mkolangani. Siri na chendi. Mwenye hivyo bawa last one. Muzamu kituvyo mwana oja. Mwango chumani chuno mwana oja kutewa ya kuwa andechukumi. Olu wa demo kuwa taba obono go msaji wa wayo msaji. I don't care. Kato olete risiti ya aveza no. Nyevo loza guo soso sama risiti. Yendo olete risiti. Oloza guo soso singa na sama risiti. Boto kuwa tukwa kusoni. O msaji wa kumwa kwa wana ye. Singa wa genze na da. Olete risiti. Bebe ndagano ayakuguza byonna doza nabazimba bonnago abaleeta byonna gwe birete ave mu nyumba bwe banga yo kubaba byomani byangamba nyembira gye bamuyisamu ndabira dalanga atayinza okunziza mu kyennavamu kwa mama yangamba bamuvuma nkumuvuma Nawa si zamu na msa jona. Kati kwa toya gara genda yo. Sa gara genda yo ze mutira dara.
Bato kwatibwa nsonyi okubanga mama omukadoli mutamani wa yeri ya boda omusajja gogo madimadale omami zaki nawe baleka ba mama ngori etu uyo wesebo wesebo yenze te nyini ono wetuli musika kembo ulide ekitu cha kwa nako chino ongera kula kwa mtu ono wetuli musika kemba sima luanga mwe mutula mu ono si walajua mwe eno si bala please Et si par la vie, Ndozo vuzo yange vikomi. Vuzo yange vikomi. Tujia gezako. Tugenda genda yo. Omchalo yo. Omurundi ogwoku vile. Omurundi ogwaso ko genda yo. Mujukira. Omchalo yo. Maiko ya limo wade kwa genda yo ne mami. Kibatu uliviza. Kibako la kibatu vima. So katu tugenda genda yo kone maiko nga wenye. Kula baba omchala. Sibanyo oba yafunya mauli ye. Obaba antuwechalo. Bata ambuziza mauli. Mlate gera nino maiko ya wenye. Because kwa hali kwa mkweka. Muzo vino vio na vio mbuzi zanzo rudi na vio mbuzi zanda na inja gade mi mbuzi mazoga kamera na ufunemu choku higa onda wene akadi ato jina tuka kuzimba nyumbeno wazimba wa wanewe nini wanewe wazimba wanewe nini nini wachi mwagari wana mwagari yuwe de wachi mwagari mwe mwagari yuwe de wachi tuja mwa gezi mwagari yuwe de chicho uvandogu kakafu ugula ganti chicho kakati ben nyumbe vanga yabo Bale tobu kakafu ogulaga te nyumba yabwe. Bale tobu kakafu ogulaga. Ogulaga te nyumba yabwe. Mwebaje basunga bato mana ya gwedda wali wamula lwategera. Te wali mulalu ategera. Tili mulalu ategera kati yamanya ditu wano wewega mulalu. Yeba kulumiza cho mtu. Kaba te bakulumya. Acha tegera. Oya kera kumachanga na wali mulalu. Aruba veko, gwori bagezi, gwori muto. Mbakuba mukade nalifunya omwana ngoyo. Oli muto. Soko ndeke kwate nono. Nero aki mukwata. Jagala choka kumalize. Oja kunzi ja kumulamo. Oja kunzi ja kumulamo. Ugande bwe kusasede. We sasire weka. Kusasede. We sasire weka. Akezi bila tekaba katono, tekaba kato. Madam. Nkuwa last warning. Bwembanga mchimanyi. Nga mchimanyi. Nto mwana oli. Aina sente zinateka kunyumbe. Mwana wadema gezi ni musiba mwibia mwene mwava mwujwe. Oja kuno unyanga tondaba. Ebebio nebio nebio gabo yobigambeze nanyini wano. Oja kuno unyanga tondaba. Bigambeze. Nya wachizemu. Anigo otisatisa. Sina wetisatisa. Nenchu kugandi. Eyo bigambe ze. Kubaga noye. Kona siriga. Kona mfusia nene kumu ya wano wango badechi. Siwa ya wakuguze. Noye mfurumia. Nene kumu lala. So, tuge nda genda yo. Ne maiko. Mrundi ogoku vili. Ndabo mchala. Chicha yo gira. Ni wababa uja yabali. Then tuge chukwa sadania. Toma program. Zua mazimaka tugende. Chulave. Anchana utasokora Derek. Jukila towera jwa channel yenda. Jibata online media. Inayogi yerinyo. Ejo kula bintu byo bufuzi bichi byo nabyo na kiba byo rimwe gendo subscribe ngo like ngo alaga buli kintu kyonna ngate bwonyo miru akatuge no mchalo no simanyo bana musanga yo na yo bwe yatuisa ogwaso katikali birungi na katugende bwa nagana I will got my plan be the move me leader nti simanyi nde ka bantu nde kerao balo with Mike abala bako Mike ndoza mu supporting I'm very happy. The guy wadetana tele la bulunji wade, you know, anenga yongero kusinza kumbera jimamu na wa uya oloko mpoka. Banga mbo mtu wabagu de darui. I'm sorry to say that. I'm sorry to do that mmasa gomu na ye. I'm sorry. I'm sorry na ye. Abane bi jambo bingi so omuhuli la. So, program zila mazimaka tugende. Nomuchalo no tulabe.
ntotwala mukazi munange nawe ojja kuzaala oba ozadde nyamba mama wange omwana wange omuveeko tuveeko baba wasi obeera ne musajja wo mu nju ya mwana wange beeramu Je ne sais pas si tu es un peu plus de temps. Je ne sais pas si tu es un peu plus de temps. What happens? Nyabo kakati za chenja kalo kubuza because biyonabiyona bitugende tubiyogende bana munaso nywa walo bitugeza kwa kuogera behind the scenes bitugeza saa kwa matatuna opening camera so nyabo chembuza kati muli redo kufa mubi ntubi ya Michael nyabo mchega na temumanyi onotomumanyi sewo mgo msajwa omukulu na yogera na awe ndo zakati ndoza mwari temusubira kubanga Mike ajja kudda mwategere mwari muloza ajja kubera mulalwe banga guna kati nyabe dagala lyo lyafuluka mulamu muli redo kumwe bintu bi talina bintu bi wani mwanange Mike ebintu tubisonyiwe tujja kole ebirala ali redo kubamba bintu byange sebo
Tewali bintu bi wano mukama wange. Ene nyumba jole munsi ya jizimba sende se yasindi kolirwe do jiva mu mudembo banko isemanyi. Neja baba, we gaba geta gamanyo inzo kakuzisa. Nyo bizi bwengeri je bangamba. Ndi wagwako kudalu mungu. Njaga lukubuza. Omanya didi obadde webase. Okukwe dalu ntino wakwesa chase. Walota mro sinti ozimba. Nori oka kumachano ukeda kumachanti ozimbe. Weka seno mchalo no mundo. Kwe nkwe dalu mtu alevi. We dalu lewe kwe bibia mwe. Bibia mwe. I'm going to go to the house. Risiti sibazu kuwanga yona awe nyumba yole kota niko kongera kwa toku watibu wako nsonyo mwuto yali bao tunulila kakati kwa tunulilo omuvubuka nono mzei gwoli mkupepea na ye na mumara chagu wa chagu wa sagara ewe vya gwatata kari katara kazi kila kari katara kwa kazi kila gwoli na yeto mumanyi ndi qualified doctor undabi I'm sorry to say this. I'm going to go to the house. I'm going to go to the house. Ebyo tanyumia bakwasa mu nyumba yange eliwa eno enyimbe byo nyumia bifu kugambye lete bikwata ku nyumba enyumba hiyo tojirina choba tojirina cholina obyao kwesa advantage bakwa nalibwe munezi ku nyumba kunokola noze ebyo tanyumia Michael oyo nyoko Michael yakuba kila bikagwe walina amagazi no kuloga omwana wange akata no mukazi namuroga Michael, you take a conversation. Imagine, look at this.
Sebo, twali wano no tugoba. Toloza mbu nolwale. Nchaba goba. Twali wano. Mpaka le muli leto obukakafu. Na hebu tufuala kwa. Bo umusajja baba. Mpaka le muli leto obukakafu. Olwafu na t-shirt ya sabo noloza nuka tofusa doctor. La mama tamivu bannu. Bali wa. Babu, be munyo na baba. Ah, baba be. Tamu suwala wanami. Nga sokola shote. Bale nakula kalima kuspesi. Nga gundi ya tuusa. Wotila ba. Nyeo ba. Baleke wa ma. Baleke. Besi wa tukola kena naba. Tukola kena naba. Omoku wati tuliwa nutuatelera. Ya abona botu wa sembeza. Abona botu wa sembeza. Nga kwe tukusembeza. Mbutu suwala mwini. Nswala nswala chi. Awaliwe chiswaza. Okubane uwe chiswaza. Awaliwe na babana nga baku nganye webati. Chichiche bata manyo kufa. Chichiche bata manyo kufa mwini. Tese kuna shude. Awaliwe na kumwa wanga baku nganye webati onga balibatu nuri la uwe. E chitufu wala. E chitufu bachi manyi. E chitufu bachi manyi. E la bapi. Baba raba. Bachi manyi chino wakuwasa wasa. Ate wakuwasa. Ate chokumpa sa chechi. Mzee raito kula sene no kule bibio. Eteka lya Uganda ligano kuwasa. Omukazi waliwe teka limbu lile. Kati kwa liko la di. Okola di okola stupid. Nse buli lwembele ne mchala wange ne tukkalya. Oli musiba mfungo. Oli musiro oza munda yosho mebo naba soma ya tani kamyaka kati kunye mabega wali ludda wa. Wali bade bagera no soma no kugumizi bwako. Na yewe kati tunulira abana bakulira ngo yogere byo noza bajyo what example do you show them don't want no yogero ebya rusungu yogero byo ngira nawe ndagwe turutegera urukuba biraka boza ni doctor watu gambyo lichi qualified qualified doctor kati yabo bwana mwe kambo lozo kambo eh yoba kanani kati kwa kana kwa ngabo ufana na gwe kidomola. Gue chido mna soko la kana ngo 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 Tojia bisigalamu. Mwanga wangi. Afisa nganga. Jechigele chori nyewa. Jechigele chori nyewa. Tojia kutiza chilara. Amateka gajatura. Mwakutia kera mdemu mundoge. Amateka. Hei na wate mundoge. Waba akutia bro. Wawonira wa. Deji wawonira. Kwa deni jevali. Banuwa mtula kungo. Banuwa zakayo. Banuwa michi. Wewa ni ambulogo. Mzei wewa ni ambulogo. Siburo kwa mwanaruwa nilo gamba. Mwanaruza mwene. Mzee, nikada nikandukira da. Mzee, bomi kabasho. Agambi yeti mwneke. Choko mwneke. Choko mwneke. Nekakuye mwneke ya. Mwneke. Mwneke. Ajamu kade kwe. Mwneke. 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 Banana, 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 banana,